School PROJOURN Media ate ye moto omukulu Bobi Wine yasazeewo addukirire famire z'abaana abali mu makomera oba bayite abanup supporters abawambibwa ate moto nga n'essaawo zino abamu teri amanyi gye bali abamu battibwa ate nga abalala bali mu makomera so mu mbeera eyo yasazeewo n'addukirira famire zaabwe abaana baabwe ate ne bakyala baabwe mbeera y'okuba nti ate yasobodde okubanga abagulirayo ebintu ebyokukozesa ku masomero ng'ovudde ne kwekyo n'abawa ne school fees abasinga basobole okubanga ate basoma bulungi nnyo era Bobi Wine yavuddeyo n'akubiriza buli muntu ayina ky'asobola asobole okubanga agettinga in touch ne welfare office eya nupu okusobola okubaako kye bakwatirako nadala families zino ez'abannayuganda abaawambibwa n'abaabuzibwawo n'essaawa zino abali mu makomera era ng'ate famire zaabwe zikyabonaabona ababalabirira babayite ba guardians nabo nga bali mu mbeera etali nnungi era ndowooza omulaba ng'agaba ebitabo bagaba ziseeti zi toilet paper bintu bingi nnyo yakikoze ne mukyala we babi kyagulanyi kota ate n'abaana be PROJOURN Media.